Musajja waffe. Banga ddene. Nandalabika nga namagoye omusudaani. Abadde obuze nno ebbanga ddene. Munveeko, munveeko. Ate twakoze ki? Embeera gyendimu mbeera mbi nnyo, munveeko. Saagala na kwogera na muntu yenna. Kati kirabika baalwanye n'omukazi. Kiki mmeeya? Baalwanye. Amaka gazeemu ttinku tunnyonnyole. Solomera tewandibadde. Yandiba nga yagenze Mabonda, kiki ekyabaddewo tunnyonnyole. Solomera yanobye. Solomera yanobye? Yanobye. Mukama nga mulungi. Solomera yakoze ki? Yagenze. Oli musiru. Olimu amagezi. Ate mmeeya okubye gavana. Nedda, nkugamba Solomera yanobye. Owoza simanya Mukama weebale. Mmeeya okimanyi nti onkubye? Ate nnyo nsobola okwongera. Ndi munaku nkutegeeza Solomera yanobye yagenze mbw'ate ogagambuka. Eryo ssanyu. Essanyu eryawe. Nani, singa si kino ndikuziniddemu ne ku mazina. Tukwaniriza, tukusanyukidde. Ng'ate lwaki munnyaniriza? Tukwaniriza mu kabinja k'abawuulu. Kale wadde onkubye naye, naye era weewaawo. Naye Kirungi. Meeya, tukwaniriza. Bulijjo tugamba. Nze nkuba bulati ng'omusazi aliraanye limbo. Bulijjo tugamba ojje mu kagulupu kaffe. Nze owange olaba bulijjo ntambula n'akacupa kange. Nze sikyalina stress. Nze onaba n'omukazi. Solomera yanobye munnange. Yanobye Solomera yagenze yandese negayiridde Solomera komawo ntogenda. Solomera yakuttemu obubwe n'agenda era kati ewaka ndiyo bwogu bwa nnamunigina. Yavudde ku ky'okunoba. Ensonga yavudde wa? Solomera ng'agenda akwata ssente aziteeka mu kamooli. Ndaba. Kati mba ndi ku buliri bwe nti. Ndi bwe nti ngalaamiriza. Otyo. Nnengera ssente. Ng'ate nnyonta ekola ki? Ekuluma. Nina okunywamu ng'era bw'okitegeera. Z'otaatereka. Nga ŋŋenda nzigyayo ssente, ssente nga nzikwata, nga ŋŋenda ntandika kunywa. Nenywa ssente, nenywa ssente, nenywa ssente. N'otatuyita na kutuyita. Kyebaleko Nakijoba. Kale naawe gyebale. Wabula nkwewuunyiza. Ate onneewuunya. Nze mbadde mmanyi wafa dda. Dda ng'era ne mu bantu b'ensuubira abaafa ne batatubikiranga ye ggwe. Nga nninda kimu kujja wano tubikira oba omuntu ajja atugambe mujje tugende mu lumbe. Bye mbadde ndowoozaako gwe nga sikubala mu balamu. Wabula bannaye Nakijoba. Munnaye nkyaliyo sifaanga. Munnange ate nnoonyirira. Wenna wenna okoze akasusu. Wabula bannaye, kale era embeera tebadde mbi nnyo. Naye okuva muwala wange bwe yagenda ebweru. Yagenda bweru? Muwala wange Nampijja yagenda ebweru. Kati ndi mu nnyumba ndi awo tewali annyamba. Obuyambi butono. Ate ne mutabani wange Kakooza naye ali eyo yayonooneka yonooneka. Naye ekiro nasuze bubi. Nasuze nga omubiri gunnuma nzenna, omutima ng'entunnunsi zinkuba, ne mpulira ng'omubiri gwonna teguliimu maanyi. Kati nabadde ndi awo, kasikoona n'atandika okwesikondoka, Ne ŋŋamba, kati nageza otunula ntunula wansi awo. Nageza okulaba nga ndaba bino ebiwuka ebitambula bino bye bagamba bino ebibika. Bino ebiriko obwoyayoya bulinga oba amayenje ge baasimanga mu kyalo, ogamanyi ago. Ate nga ne ŋŋamba n'enkya ne ŋŋamba, bino ebiwuka engeri gye mbirabye ka ŋŋende ew'omusawo. Ankebera omubiri gwange gwonna nga bwe nti. Y'ensonga eyo ye ndeese era nzize kulaba musawo. Otidde okufa. Kati munnange kyekyo, kye kindeese njagala kulaba musawo. Kaakati okulaba omusawo yo olinamu ssente nga mmeka ezigenda okulaba omusawo? Ng'era bw'omanyi nti bw'onywa omwenge guba gulina okudda ku ki? Ku jjoba. Mmala okuzinywa nkomawo ewaka. Solomera ku musanga yapaakinze dda ebintu. Ssaawa zino Solomera yanobye. Enju ngisulamu nzekka bwa nnamunigina. N'ogenda ne wabbereddere n'onywa. Ffe n'otatuyita. N'onywa wekka. Anti kati nange ssente nabadde sezisuubira. Naye mmeeya, kankubuulire. Ebyo ebizibu wabiwonye. Era kati Ebizibu by'obufumbo bingi. Ky'ova olaba ffe, twasalawo ne tubyesonyiwa ebyo. Solomera yantimpudde. Bulijjo akkuba. Solomera n'akwata ebintu n'agenda. Kati tolaba ffe, twasalawo eby'abakazi twabyesonyiwa, bwe simanyi akameeza, simanyi abaana bababanja, ebyo twabireka ne tusigaza mukwano gwaffe ogwo bamuyita cupa. Twaze bwe neeyagala. Seneta yeeyagala. Talina mukazi, sirina mukazi. Mpa obugalo. Naye lwaki ommanyirira nnyo? Ate kati ki? Ndi muwuulu ono muwuulu kati naawe oli muwuulu. Weesuneko na bwesunyi. Okuba nti Solomera yagenze, oyingidde mu kika. Obadde watwegaana, naye kati oyingidde mu kika. Wali waliwawo dda. Singa wamugoba dda. Tugenda kunywa. Niwe kuba kusuleyo tusuleyo. Ye ate kaakati ani aba agenda okuŋŋaana okunywa? Ŋŋenda kunywa ngunywa emisana n'ekiro. Ate n'ewaka tusobola n'okunywerawo. W'otulabira wano essaawa zino, tuva wa Namukose kulya katogo. Omukazi afumba akatogo. Kabadde kawooma. Naye obuzibu buli obu. Agaba katono. Bakuwa kati ni bwe kati nga kalinga kako omukazi gwe balongoosezza n'ogaba banna kale akamere kompadde. Solomera abadde anfuga. Ssebo ne njagala n'okujja obbalabako mikwano gyange. Solomera n'antangira. Naye kati we twagalira essaawa yonna. Otugendera. Kati ki ekiriwo? Nze ndaba nti tugende tukukulise. Okuva mu bufumbo okuyingira ate awo tugenda n'okumanyira ani kiyamani w'abawuulu. Mazima. Kale. Naye nze mba kiyamani era w'abawuulu. Kati tugende tukukulise. Pate tukole pate. Solomera weebale kunoba. Solomera weeraba. Genda. Solomera weeraba. Weeraba. Kuba ebyawano obimanyi. Nvaako oŋŋamba essente oli musawo. Tomanya nsobola okuba nga nange ndi kitundutundu ku bo kubanga kati ebbanga lye mmaze wano liraba naawe eddene. Kati nange tomanya nnyinza okuba nga nnafuuka gwe tulaba ng'embeera gye wandekamu si gye ndimu. Sooka ontunuulire nze nannyirira ebintu byakyuka si yenze oli owaluli gwe wali omanyi nakyuka mu nnyirira kati n'okwambala nnyambala kitegeeza nange mba nkunukkiriza obusawo. Kati maama oyambala na okunama n'okunama. Akagoye ndaba ka kitundu. Kati gwe ofudde ku kyakunama bukunami? Va ku ky'okunama akagoye katunuulire kano kabbeeyi nakagula 2,500. Kabbeeyi tebakatunda layisi ate saakagula wano mu butaletale bwammwe buno bw'omanyi. Kati nnumba eri waggulu gye nzigula. Nze sikyagula eno ngoye nzigula eri waggulu mu botiki. Byakyuka ntuuka ali mu botiki nga bampa. Nze njagala musawo gwe njagala munnaye gwe ompitira. Omanyi gwe mmwe mukaabakaaba nnyo tobanga oggiddemu eri enkola ye ey'edda kwagala bya bwereere kusabiriza buli kamu kulembeka ngalo ebintu byakyuka ebbanga ly'obadde nga toliiwo. Omusawo gwe njagala mbuulire ebyama byange gwe sigenda kukubuulira byama bange nnyina okumubuulira amanye kiki ekyo kinnuma naye gwe sijja kukubuulira nkugambye njagala musawo. N'ebya ssente tujja kulaba naye. Sijja kubuulira. Ekitegeeza toyagala kuŋŋamba bizibu byo. Buli kimu oyagala okyemalire. Omusawo yajja okimanya. Kale bwe banaakuseera tompita kagende mukuyitire. Nze nakijoba nnyinza okuŋŋamba ebyo nga ndaba. Ayagala kumanya kinnuma olugambo olumuli asooka agenda ndaalaase. Alowooza namwerabira simanyi mbeera ze. Nze njagala musawo bulijjo okubuulira olugambo. Akasatiro basatira.